Oli ku Ugandan lifestyle, amanya azisiga wa mulishi. Mwebale kulaba kusano okugoberera. Nate era ndi munnamukisa okubeerako wano embaali nga ndi ku mukolo gw'omukyala Esther. Esther ono kati yafuuka wa luganda waffe. Kyovula tusobodde okujja ku mukolo gwe tumubeererewo naye kuba yatubeererawo. Mukyala Esther, mukamusumba omu bw'ati oli otya? Weebale kutuuka ku lunaku luneeno. Owulira ki okumanya nti mubaawo ali waliri mu kidaala akulindiridde? Mpulira essanyu lingi, mbadde sisuubira. Bangi basobola okuyiwayo. So mpulira essanyu eringi okulaba nti omwami wange azze. Omwami wo gwe gusoose omulabako, nga musajja wagonjebwa oba ekyo just yeeyisaako bweyisa? Gwe gusoose okumulaba. Okay. Kati kaakati tugenda leero oba tukuleka eno? Tugenda kusimbula enkya ku makya. Ate mugenda kusimbula ku makya? Ate tugenda nsula wano nga tutegeka then enkya ku makya tusimbule. Okay. Then ku Sunday embaga. Biggwa byonna byonna mu wiiki emu? Bufumbo butukuvu? Okay. Ani akuziika akaviiri nga ndabweshana na bulala? Mami Faye. Mami Faye oyo ojja omuyita otya? Mukwano gwange nnyo. Mukwano gwange namulabira ku omusumba nsumba Mike. Nga tuli naye mu gurupu ya ambasada. Nangamba nengamba kale gwojja okubeera saluni. Bagamba omugole ng'anaatera otuuka ku lunaku lw'omukolo gwe ezo ennaku teyeebaka, kibadde kitakusaidiyo? Kiba kibadde kyekyo, nafunyemu nedri. Nalwaddemu n'okulwala, obeera ku situresi n'olwala. N'okwebaka nga nze nzukusa bonna. Nze nkeera waabwe. Ng'obagamba nti banne muzukuke? Muzukuke. N'okwebaka nga nze neebaka leeti nga bonna beebase. Omwami wamugamba, munnange njagala kwanjula mu maka ga bakadde bange, naye olina kujja mbaali ate gyabeera Kampala, yasooka kugamba kyawo? Naye yasanyuka nnyo n'agamba era naye kye yali ayagala. Teyatya lugendo? Yagamba ne weebeera wa oba Masaba oba Bududa oba wanina okutuuka. Nga nze ali mu maka ago kubanga mwami mulokole, mwami musumba nga tayagala byamuddimisa. Obadde bweru wa ggwanga ng'omwami ali Uganda, naye mu butuufu engeri gy'asanyukamu nawe engeri gy'oli omusanyufu mubaddenga kumpi, mubadde mubeera mwenna mwenna, awo gw'okikuumi otya omukwano gwammwe kubanga bulinaku guyiika guyiika? Tubadde nga tukozesa online nga tusharinga amasimu. Nga muwuliza ku ssimu nga ngumya nange nga mugumya. Ngamba munaye ojjadi konze gumanzija. Akaseera akatuufu weekale. Banna abali eyo beebuuza, omwami oyo wamufuna oli eri oba ng'okyali eno ne mwekuuma? Nedda namufuna nga nkyali eno. N'ayagala okugenda mu basumba. Atandika ojja okwanjula nemugamba nedda. Kansooke ntambulemuko nteni ndyoke nkomewo tukole emikolo. Ng'olwo otambulamu myezi emeka oba wiikisi mmeka? Namugamba emyaka ebiri. Naye tewasusaamu? Nasusaamu nempeza emyaka esatu naye yasigala ngango. Nga waali. Asobodde okutuuka ewaka. Abantu babeera eyo ne batya okufumbirwa. Bwe n'omwami wo sijagamba nti muli bagagga nnyo. Ki ekibawaliriza ne mugamba katutte ekyama kino nakyo kiggwe wadde ssente tezinnayiwera nnyo nnyo ziri ebyo ez'obugagga? Anti era ne Bayibuli etugamba mu Genesis 12 egamba nti Mukama ayagala abantu ababeera wamu obufumbo obutukuvu. So kati ate engeri bwali omusumba yalaba nga okubeera ng'ali awo nga talina mukyala. Ate n'endiga ze zibaweza nga gamba daddy mami ali wa mami ali kale nga bamutadde nnyo ku pressure. Mami w'ekkanisa paka kati ogenda fuuka mami w'ekkanisa. Kati kaakati tukulaba mu kisaa kino wesookeddemu eno gomesi, omundi oguddako ogenda kwambala eri? Era gomasi endala zinyezina. Ku keeke oyambala ki? Changing dress. Awo ng'omulabyeko omundi gw'okugenda okusooka, ki ekigenda okubeerawo omukwano?
Ensanyu lya maanyi. Lya maanyi. Wano tewaliwo bya Yesu kayimba ki kwe wandyagadde okufulumirako ng'ogera omusingano. Mbakubye ikolayiza. Ikolayiza. Katonda waali mu kitundu naye gwe ogamba ikolayiza kye kimala. Stesha yagenda obeera mu ddiiro naye nga obakubye ikolayiza. Anti kati baali bansekerera ani asobola okuwasaako ani nga banjogera bingi. Abagenda kudibira ku luggya naddala be waffe eno ngaabagamba mbu bwalokoka ani alikola kyali waso. Kati nkyobola njagala nnyo mbakubye ikolayiza. Abaana bali mu kuceyo babayita bakadaama babayita baani. Okimanyi nti gwe muntu gwe tusosa okulaga wano eno ng'owekumidde omwami wo naye nakwekumira ne mukola omukolo. Kiva mu kwesigangana. Baako obubaka bw'obaweereza eyo. Abantu abali online, okay. Abali bweru w'eggwanga mbawo obubaka buno bambi bw'ova Uganda ng'olina omwami wo mwesige bw'aba nga mwagalana mwesige ekiseera kigenda kutuuka mubeere wamu. Okay. Ekiseera kigenda kutuuka mubeere wamu. Okay. Kale engeri gye bakwetaaga mu kidaala ndowooza katukwerekereze ogende bulungi. Tweyanze nnyo, tweyanze. Eso
Mamãe, ele é bom? Aham, eu vou dizer. Maúdo, ele é bom?
kafubi mulago kampiso mpitirivu naye wano kabwerere n'okubiri mu just haga social distance gonna get there after omundi omulala just haga good Jiraba agenda kwagala mpaka Yesu Kristo ralida. Amen. Kino kya kunywa akwagala nga Yesu Kristo bwe yayagala kanisa n'agisuubiza nti ajja gibeererawo nawe agenda kubeererawo mu buli nsonga yonna. I'm going to go to the house.
Bismani akuletele case ogutali musango kujikwasa mwana wa tata atadde na mayungu. Thank you DJ Kale Bukenya kola omulimu gwo. Hey, utitiliza papa. Utitiliza. Hey. Ana bati susa. Uli chewita gana. Chijja kubeera nga muno. Chide munyi echo. Mukwano gwango mwaga. Uli chewita gana. Chidia kubera nga mwana. Ha! Kupa haba kani nasa ya mwana wano! Kama kuwa makisa. Tata, kwa kubedine lizayo mwana mwana mayumba. Aha! Karibu Kenya kumaone besima na kumio. Mwana wata atadayo na mayumba kumawatenga avude chichusa. Hei! Selekta wano. Amo wale kwa kumira kuyugana live salamanya zisega wa mulishi. Wano wendi ndino mwami agenda oba yanjudwa olunaku olwaleero. Nsali zokula basebo. Ale sebo. Amanya gafe. Amanya omusumba Abdalla Bukenya. Abdalla Bukenya. Yes sebo. Abdalla tabera musilamu. Nedda nalokoka. Walokoka? Yes sebo. Ori musumba? Ndi musumba sebo. Kanisa jo sumbe zangi bwao. Kanisa Big God Revival Ministry International isangi wa Busabala. Busabala? Yes sebo. Jo sumba? Yes sebo. Yesu yebazibe. Amina tata. Leo tuli ku mukolo gwa kwanjula. Ye tata. Tugenda isa myaka emekokole embaga. Okole embaga. Eh. Wetuva wano. Tugenda isa olunaku lumu. Ku Sunday genda kubera embaga. Yes sebo. Omukyalo ono. Yagenda kebweru. Yes sir. Bakiriziganya yo kugenda kwebweru. Eranze ya musibula okugenda ebweru. Okay. Omulindiridde banga chokusa lwakomyewo. Mulindiridde okutandika courtship yaffe. Tubadde myaka 5. 5. Yes sir.
Mwina mo mwana yena? Neda simuli na mwana. Okay. Yes sir. Katika kati, lero osazewo noja embali. Yes sir. Noti indike kendo. Yes sir. Wali wakusika mkwango gambe yo walanyo? Kwange era mazima. Ebanga lye tumazenga tukumagana. Era bwesi gwa baddewo. Okay. Nga era nino okubeera omwesi gwa okusobola okugenda eri munnaggwe maze ebbanga nga nnyinirira. Okay. Yes sir. Okusinziira emyaka gy'amaze nga ali ku kyeyo. Gwenga gwe obadde omucommunicatinga muto okusobola okulaba ng'omukwano gwa muguguma. Okusinziira tuba tuwuliziganya ku ssimu. Okay. Yes sir. Omuntu ayinza okwebuuza ali eyo nti omusumba ki ekibadde kimubuzaabuza n'ekimutwaliza obudde okubeerawo nga talina maama wa kkanisa? Waliwo ensonga. Ebiseera ebisinga tubeera mu kugezesebwa kunene. Okay. Ate era ku byonna we tulaba Mukama waffe Yesu Kristo yatuwala ebbanga ery'okugumiikiriza. Ate okugumiikiriza kirabo kya Mwoyo Mutukuvu. Ekitegeeza nti bw'ogumiikiriza obeera connection ne Katonda. Okay. Omukolo guno eno tetukulabye mu kwejarabya kukasuka sente kola biki kusomba bintu kujjuza lujja lwaki osazeewo gwe kikyo kikola mu bukasirise? Mu byonna byonna ekisinga obukulu kwe kuweesa Katonda ekitiibwa. Okay. Ekiba kya Katonda okulabisibwa. Yes sebo. Kati kaakati gwenga gwe omusumba kikyokubiriza abasajja bonna abalina abakyala nga bali ku kyeyo? Kati mu byonna byonna ekisinga obukulu kwe kubeera ne connection ate n'okwagala ku mutima gwo ate n'obugumiikiriza. Kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Okay. Okusobola okukkiririza mu munno n'omusaamu obwesigwa. Okay. Kubanga w'obeera n'empuliziganya oba enkolagana musobola okukuumagana courtship okumala ebbanga. Okay. Ne musobola okukuumagana paka we mutuuka ku buwanguzi. Omuntu ayinza okwebuuza ki ekigatta omusajja omuganda n'omugisu? Bawukanya emmere, bawukanya ennimi, ki ekibagatta mu ababiri? Ekibagatta gubeera musaayi, guba mwasiimagana. Okay. Era nga connection yeeyo kubanga lubeera nga lubirizibwo. Katonda teyateekateeka muganda oba musoga. Okay. Oba mukyoli wabula yateekateeka omuntu yenna yenna n'amuteekateekera ekifaananyi kye oba lwe lubirizi lwe. Yensonga nti lwaki yatonda Adamu n'amukolera olubirizi lwe? Okay. Olubirizi lwa Adamu terwaliko ggwanga, terwaliko kabira. Wabula kyo kyeyamukolera lwe lubirizi lwe. Omukyala Esther kikyomusuubiza okuva wakulese mbakadde n'akwanjula? Mu byonna byonna nze kyemusuubiza musuubiza nga sigenda mujjuza kintu kyonna kyonna. Okay. Era nja kwewayo ng'omusajja kubanga ndi mutwe so siri mukira. Era ndi muwanguzi n'okukira mu byonna byonna. Byonna byonna w'oba olaba mulimu abakubalongo namba. Kati agenda okwesanga ng'ebintu bigaanye olw'ensonga nti si lero lwali olubirizi lwe. Okay. Naye olubeera olubirizi lwo mubeera mu ndowoozaemu, mu ntegeeremu, mu nkolaganeemu era musobole okukwatagana. Ekiba kikulemye osobola okwebuuza ku munno ne musobola okuba nga mukwatagana. Waliwo abayinza okudda eyo ne bagamba omusumba abeera ate mukwanjula okulimu ebidomo n'ebiki paka akagambo k'obabuulira. Kati mu byonna byonna nze ŋŋanze sisala musango. Wabula ekisinga obukulu Katonda akebera mitima. Kiri nti omutima gwo guli ku Katonda. Okay. Kiri nti oluŋŋamizi bw'Omwoyo Omutukuvu. Kiri nti oyimiridde ku kigambo kye. Kubanga gwenga gwe tosobola kusalira muntu musango. Okay. Okujja ku Katonda ye kennyini nnyini. Yesebo. Kati kaakati omukyala ono abaddeyo ku kyeyo avuddeyo tusuubire nti nno tagenda kudda mu kugenda. Mu byonna byonna kiva mu kukkaanya. Okay. Nemukwetoowaza mu byonna byonna kirungi nnyo tekirina mutawaana kyonna kyonna. Okay. Kasa tubeera nga tukkaanyiza. Tekirina mutawaana. Tulaba abaka abasinga obungi bakeerewa obudde ne bubalema. We okeddi kiki ky'obadde osinga okwesunga? Okukeera okujja kwabaddewo ebbanga ddene nga tugumiikiriza. Okay. Tegeeza nti webadde ebiseera. Okay. Kale baako abantu beweebaza abakubeereddewo ku mukolo gwo guno? Byonna nsinga okwebaza. Okay. Bakyamaani abakwataganyiza gurupu zonna zonna ezimidde ku social media online abadde ku online nga bateesa mu byonna byonna sina kye nsobola bbawa. Okay. Wabula Katonda ayinza byonna abakolera ebyekisa nebyo beetaaga byonna byonna. Kale baani siibula abatulaba? Mbasiibula mwenna mwenna abatulaba mwebale nnyo okutubeererawo mu mukolo guno era Katonda ayinza byonna abakolera ebyekisa. Nze sisobola bbawa wabula Katonda yasobola bbawa kubanga yalina byonna ensi n'okujula kwayo byonna bibye
atera tuli aweleza Katonda nasigalanga wali naye mbyo nabyo nanze masubira omukisa ekisa kya Katonda atene era abalemerwa nabo bafuna obuwanguzi bulinyira mukama Yesu Kristo atera nsuubiza n'abantu abala bali mu kugumiikiriza mbasuubiza okubeera nti nabo bajja kuwangula nga bwe mpangudde omwami oyo lwaki gwalonze okubeera best man omwami ono musumba Mike Nsumba musajja ono twava wala nnyo ate tutambudde twemanyi kati amanyi ebindi ko ate manyi ebimuliko kigeza ne tutambula mugendo olw'obulokozi okumala ebbanga ddene avira ddala Sudani tujja nga tutambula fenafena yensonga lwaki mu byonna byonna tandikiredde okusobola okuyimirira buli wano nawo olina okulaba nga amaliriza omukolo guno obubaka bwe mugamba muganda wange omukyalo oyo mukama amukuwadde ng'omumusabye ensonga yonna gigambe Katonda eneebasobako mu nju gigambe mukama n'abakuumanga mugambe mukama muloopere mukama toloopera nange tondoopera naye loopera mukama kyekyo ssebo kale ndowooza mubalabe katwaniriza omugole waffe Esther ng'akomawo mulundi ogw'okubiri ffe twabagamba nti bankuba kyeyo mwenna we tuli tweyamu babeererawo omukolo guno eno tusobodde okugukwavalinga ne tukuba ebifaananyi buli kimu era nakyo tukitadde ku offer ne tugamba nti omukyalo ono katumuyambe bambi tumukwatire vidiyo katumuyambe bambi tumukwatire ebifaananyi Katonda y'anaamanya kyalitwa kubanga yatwaniriza n'atugamba nandyagadde mumbeererewo mu mbeera yonna nisobola otindika eggendo okuva e Kampala okutuuka Embale era buli kimu agenda kifuna nga we twakyeyama tweyama ebifaananyi ne tweyama vidiyo era agenda kubanga abifuna kale nammwe abali eyo mubeere bagumu mugume mumanye nti olunaku lumu olifuuka omuwanguzi olisisinkana omusajja w'ebirooto byo oyo gw'olisanga nga yawasadda manya ti yatondebwa kuba wuwo waliyo eyo owuwo kale zengena basibulira waneno naye ndowooza katukwatagane olundi puroguramu zaffe endala nze sigawa mulisha Esther amin batukubire engala batalina nnugu ebbaluwa eyejjudde emikisa gye bamusabidde nga bamwagaliza ebirungi mu bufumu
zinda ala khana khunda directing she khokhol brother kwata kumkono Ten, nine, eight, seven, six, zero! Congratulations! You have made our day today! Kino kyekirungi mu kuzaalibwa n'omulungi ng'oggyeeko okugejja ekifuba kubanga bawetikka ebintu naye ate era olya n'esho mukutwe yanziza kale Esther kwasaganya ensonga ondi edda ekisinga obunene oli bulaza Ekisingako obunene kwekyo ate yali muntebe bbiri na musumba ne MC spokesperson nalonda akasinga ntono agogezi Yesu yebazibwe aliko kabula bake ni bewe katario dijemba Chari malaika, ni mucha wo
mpenzo baba Ima imi kombe yango Let's go.
kategera kaimba kutuga matia kama uko mpete vende imwe tokote tukutu tukutu bali bikuru ruhe paka vienda bikuru ruhe haba mpembe ta paka vienda bikuru ruhe Yeah, Virusi man tamiboro. Virusi na bayo. Musigale, musigale, musigale,